Mu entertainment edition y'olunaku olwaleero mbaleetedde comedian oba tumuyita tiktoker Teng ne manager we Mike nga bano bambi balabika bayawukanye ne nkuleetera omuyimbi gwe bayita Azawe ng'ono naye yafunyemu obutakkaanya ne Wizzo over akayimba ke yarelease nze ke bayita Masavo. Mujje baliko yonna gye mutuusa emikono abami n'abakyala mwebale clickinga mwebale kusubscribinga era mwebale kutapinga notification button baleetera amawulire gaffe oba videos zaffe mu budde era nsaba yenna atanakikola akikoleko ssaawa zino so that amawulire gaffe agafunanga mu budde era mu bujjuvu. Kantandike ne Teng ne manager we Mike. Rango Teng ono omuvubuka oba mwana muto sijja muyita muvubuka ono mwana muto bambi nga afuuse famous mu nsi yonna olwa video ze alina akayimba bakayita tenge nga kukagetinga viral ne bu dance strokes bwe era nga bwaviirako ne gayo omu omuzungu alina ebiviiri alina ki-afro kinene ali so famous on TikTok yavayo n'ajja Uganda okumiitinga ne Teng era ne bakola videos. Teng ono babadde bamuhostinga ne mu comic shows oba zino shows eza comedy era nga last week bamuhostinga ku shemu ebeerawo ey'aba comedians. Eyo show era nga mariachi yaliko ku stage ne Teng. Mariachi yayogera ebigambo ebitaali birungi ebyaviirako ne Epas okumuyombesa ku live n'amugamba mariachi tolina fani okozesa ebigambo ebirivaawo ku mwana omuto n'omujerega n'otandika okwebuuza n'otandika okugamba abasajja beegendereza abakazi be bazaalamu kubanga omukazi akuzaalira atya omwana alinga Teng. Ekintu ekyo yakivumirira nnyo Epas n'agamba tekyali kya mbuntu kubanga ono omwana muto abeera talina eyo defensive mechanism whereby asobola okutekinga in ebigambo ebizito nga byogera ku face ye n'agamba kino ekintu kisindika abaana abato mu depression. Yakivumirira nnyo kyokka Nimrod n'avaayo n'agamba nti Epas yeewumuze naye akisussa era abantu baavaayo bangi ne bavuma ne DJ Nimrod ono ng'akola ku Galaxy FM ne bamuvuma omugejjo ne bamuvuma bingi ne bagamba akisussizza kubanga Nimrod waliwo n'oyatakinga Juliana nga Juliana agenda kubeera ne concert Nimrod ng'agamba abantu tebagenda ku show ya Juliana n'agiti campaigninga nnyo naye Juliana bambi amala n'akikuba so abantu bagamba nti Nimrod ono akisussizza nnyo. Kati family ya Teng yavuddeyo negamba manager we Mike nemugamba nti twagala omwana waffe tugenda kumwemanagingira kubanga omukozeemu ssente ate naffe tuba tusobola okikola era abantu bangi bavuddeyo ne bagamba nti Teng ayolekedde okugwamu eno industry oba okufiirizibwa because of his family nga kino tuze tukiraba ekyatuka ku Fresh Kid weyavaayo n'abeera celeb taata we n'abiyingiramu era abantu bagambye nti naye bannange family enjava olumu Mukama aba yakirabanga bano abantu bali so greedy kubanga ono omwana Mike abadde akipushinze naye bamulemesezza. Amawulire amalala gakwatagana ku Azawe ne Reddy and Wizzo. Azawe alina akayimba ke yakubye akayimba bakayita Masavo nga Azawe yakakubye naye nga kalimu n'eddoboozi lya radio. Ye Azawe agamba nti eyo version ya radio mwaka akayimba yabadde created by AI. AI ebanga app ya kalimagezi esobola creating ekintu kyonna ebanga robot kaŋŋambe naye nga obeera osobola okuchattinga ne AI osobola giwa eddoboozi nekuba akayimba mu ddoboozi ly'oyo omuntu naye kino kirabika tekyayisiza bulungi Wizzo kubanga Wizzo yapostinze ku page ye n'agamba mbu a page from the King's book is missing and it's out there. N'agamba nti akatabo ka radio akalimu ennyimba page emu ebula era ng'alinga agamba Songs Avenue yakabba era ennyimba ezimu eziba produced by Songs Avenue zaava mu katabo ka radio. N'agamba tuggyeyo demo oba tubireke. N'amala n'agamba ekizibu sirina walufaayi n'essaawa yonna kitokota on YouTube. That's the place to be.
ngenda kwambaleetera amawulire amalala nga Wizzo ayogera ku eno ensonga. Yagambye agenda kubiteeka ku YouTube era ajja kuba mbibaleetera wano ba mikwano naye nga kyekyo ekiriwo era azaawe si musanyufu at all.